Kaakati eno embaga baleese X ye yabadde akola nga DJ. X ndowooza yagezezzaako okukyankalanya omukolo naye omusajja yabadde mukambwe nnyo n'amugamba gwe DJ simanyi oli X wa mukyala wange lwaki embaga yange oyagala okugyonoona obedda DJ nnyimba azikuba bw'aziggyako omugole omusajja aba asumuludde omuziki vibe ng'ekutte nga DJ music amukyankalanya. Omugole n'atabuka n'agamba oli X wa mukyala wange gwe ayagala okutta embaga yange. Omugole n'atabuka. Kakati embaga eno mu butuufu yannyumidde era yankoledde. Abagole bano ababiri bonna beefunye nga bafaanaganya kalakita. Va kuzira embaga ze tutera okulaba nga ebigole ebikazi byekoza kyonna kyemiima tekyagala kuzina ekiringanga kye bakako obukasi. Eno embaga omugole omukazi n'omusajja bonna babadde babaaya. Bonna nga babaaya. Njagala osooka otunulira omusajja dansi gwe yakubye nga bali mu entrance eyingira church we badde bategese omukolo. Okategedde omusajja yakubye gali amazina ge bayita misolo buka sinyamiya konkaka anainuka. Omugole omukyala bwe yayingidde ekidaala bw'ati mu church n'agamba mwami togenda kundyako show guno omukolo gwaffe babiri katusumulule omubali. Omukazi naye n'alyoka agasomba ndowooza omulaba mu butuufu embaga eno yannyumidde nnyo. Vibe yabadde y'ababiri wakati w'omugole omwami n'omugole omukyala. Bonna baanyumisizza omukolo gwabwe tegwekubidde sayidi. Va kuzina embaga ze tutera okulaba ng'omusajja ye musanyufu omukyala munyiivu. Bino tebyabadde kweno mbaga bonna baabadde basanyufu. Omukazi yasombye gali amazina ge baya emindo bijja konkaka anainama. My goodness. Eno embaga yanyumye. Abantu banyumiddwa, abagole babadde basanyufu, babadde mu vibe ng'ovudde ku DJ X eyabadde agezaako okutaataganya embaga. Aye bisigadde byatambudde bulungi. Omukolo gwabadde mulungi, abagole babadde basanyufu. Ate embaga yonna yonna ng'enaanyuma abagole bonna babe basanyufu. Ebirala ne biba tebiteredde. Naye ng'omugole omukazi musanyufu n'omusajja ate kye kinyumisa embaga. Kyokka ekyo kimala okunyumisa embaga. Kimala. So guno omwaka 2026 nammwe mbalangirira nze nno mbasabira. Mwenna abandaba mbasabira guno omwaka gube mwaka gwammwe. Bwe bate bakubye embaga bakuproposingire bwe bate bakuproposingidde bakyaleko ewammwe. Mbasabira Katonda abibakolere gamba nkitwala mu linnya lya Yesu. Kakati kankutuuseko embaga eno mu butuufu ogenda kuginyumirwa. Video nkusaba ogimpereka like video yiyo. Bbiri abiri mu mukaaga mission yakuva ku lujja
mission ya kuva ku lujja bwe tunamalirako omwaka at least nga buli omu alinawo ng'alina akamwenyumwenyu ku matama mala okunywa ku mazzi. Kaakati tewali mbaga esinga kunyuma ng'embaga eriko omugole nga musanyufu omukazi. Ebiseera ebisinga embaga zino zitera nnyo okutubbawa ng'abagole abakazi beemiima nnyo kubanga kyo kiri obviously nti abasajja bo baba basanyufu ku mikolo gyabwe, abasajja bo baba naturally basanyufu. Agenda okutuuka ekiseera okukola embaga nga omuntu oyo gwakola naye embaga amwagala ku mutima ng'era musanyufu. N'ebino ebigole ebikazi byo ne byekoza ne kyoka kyegira kiti naye tewali ekintu kisinga kunyuma nga kugwa mu mukwano na muntu akwagala, nga kugwa mu mukwano na muntu akuwa ssanyu, anti buli kimu kyakola olaba nga kikunyumira. Mulimu omuntu agenda okukola embaga alabe nga bba wazina ng'ono wazina agaye bannanga ogusajja nga gunswaza. My friend, embaga mbaga lino liba ssanyu. Omuntu ku nsi alina embaga ziba ssatu: ey'okuzaalibwa, ey'okufa, n'eno embaga eno ey'omukyaki. Ze mbaga ssatu. Kati ezo embaga omuntu alina okusanyuka. Mulimu abakazi agamba n'omusajja obedda yeezinya aswaza kuki omanyisiriza abaataddemu muleka abantu ne beeyagala. Naye omusajja abakazi mwe bw'aba akedde ku makya nakkuba embaga, sanyukakoko ku mukolo gwo bannange, sanyuka bannange, sanyuka. Naye abakazi abasinga muddaawo ne mwemiima ne mwekoza ne mulyoka mwekola obuntuntu obutategeerekeka ku mukolo gwammwe. Omusajja n'atuuka ekiseera n'agamba banne nawasizza komando oba ono gwe nawasizza nakasemuka k'okunfumbirwa ng'omukazi munyiivu. Naye eno embaga sirina kyenjogerako. Omuziki gwokka gwokka omugole omukazi gwe yasombye gukumala okukakasa nti bano ababiri bali bati. Kimala omugole omusajja yasuse n'adduka n'agenda n'asooka asomba amazina n'agasombera omukazi ng'ate n'omukazi agasomba agatwalira musajja. Oh my God, ti guno omwaka ebikutte bite, ebikutte bite, guno omwaka n'ebitaala bite, n'ebitaala bite. Era nsaba gubenga gwe mwaka go Mukama akukwateko, era nsaba gubenga gwe mwaka go mugana nati datete kati gwe situkalere ne datolindabide okategedde. So guno omwaka nawe tapinga mu blessing nti kijja kuba. Beera n'okukkiriza nti ojja kufuna omusajja omulungi, beera n'okukkiriza nti ojja kufuna omusajja akwagala, beera n'okukkiriza nti nawe ojja kuva ku lujja, beera n'okukkiriza nti ojja kuva mu basingo maaza, beera n'okukkiriza beera n'okukkiriza nti bajja kukyalako ewammwe. Tewali kitasoboka, tewali kitasoboka. Naye nga bw'obeera n'okukkiriza naawe olina okulongoosa omutima gwo. Bw'oba ng'oli mukyala ng'oyagala obufumbo obulungi, ng'oyagala omusajja omulungi, ng'oyagala omusajja anaakukolera by'oyagala, longoosa omutima gwo. Longoosa omutima gwo kubanga emitima gyaffe gino egyekko gitulemesezza ebintu bingi nnyo mu bulamu. Oyagala omusajja atali mwenzi naye ng'ate gwe kennyini nnyini oli mwenzi. Oyagala omusajja akuwa ekitiibwa gwe nga towa abasajja bitiibwa. Oyagala omusajja akwagale naye nga tolina kintu kiraga musajja nti gwe omwagala, naye gwe oyagala babikukolere. So longoosa omutima gwo, beera pure, totuukirira nnyo naye ebintu ebisookerwako mu relationship bikole, ojja kufuna omusajja at least ko ajja kubaako ne waakuteeka wamu oba ewalala. So ndowooza embeera y'omugirabye. Asi Michael Uganda YouTube channel kwoli abasubscribinga mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abeekumira ku mukutu mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mbaagala nnyo mwenna. Omukama Katonda abankuumire mwenna abampere bye musinga okwagala. Ate n'abakuba nti ate otwegattako genda maaso n'okuba nti ate okona mu kapisa ka subscribe tusobola okuba nti tutambulira ddala wamu. Mbaagala nnyo mwenna. Ndowooza tusisinkane olunaku olw'enkya Mukama Katonda ng'asazeewo, why not? Mbaagala nnyo mubeere bulungi, mweraba. Peace and love. Stay blessed.